Engeri gye bamutemuddemu bikaabiza ddala amaziga, mbiina maaso awo. Omukunji ataseera kyakozera avumase bannange, byonna mbiina maaso awo. King Shiba si birungi n'akamu. Faridah Nakazibwe akiguddeko mbiina maaso awo. Bruno K ne ddoola bannange byo bikaabiza ddala amaziga. Mugamba mutya mwasiibye mutya? Wuno omukyala bamusaza bba amatooke emisana ne bagamusiba mu bulago, byonna mbiina maaso awo. Kansuubire muli bulungi ng'enkola yaffe. Mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era nensaba gwe wenna mukwano atanaba kusubscribe binga wano kusuvia news expansion mkwa no subscribinga ero nyigene mu notification bell limisu wanga byonna byemba ntekaye uwo munnange kusaidia Bruno K bikabiza dala amaziga kono ka audio ko ulide Bruno K munnaye nga akabira Faridah Nakazibwe munnaye nga mugamaze si kye bakasi kyalya no kulya munnange era ndowoza nakola chindowoza nakweta bannage mulimo omuntu goyagala nenga munnanga agenda kusiranya bulambo ye Bruno K okuva uya sinka na dola bannange wo maziga merere tongere munango muteka musala te ndowoza jaine yokweta ate mukama abenga aji musagula mu birowozo baso wano nina ka video kano kaka bya maziga bannaye ngo kalabi kaka bya maziga munango no mchara bamusanze abba matoke nenga munango buzimuke uva musajja ya muzara mu abana na abali kawo nga wola bawo munange ye mama ye tata ye buli chimu katakera ku macha abana ne bamusabe ekyo kulya ngate wali cha kulya tayina mulimo munange na ye kwekwe yakate mu bibanja bya banne agenda be mu amatoke nga kino chubana yeka video kano nkalabi nika haba maziga nika haba sajia mua abazala haba na nimba sula o lulibalumo mwakama jaba sasula soko lakono mchalo ulumi wali kwena inastudo mwana enuwa mstuziza etoke muna ngeru netoke yali bashiro katukumacha bahamu kila tebuli nyanga wola bahu inastudo mwana enuokota yetoke nika haba sajia gugo wena joli ya zala mwono mchalo mwana banage mwakama kusasido kubato maincho okola ndo matela kuteke kekisache banange ojukire famile yo soko olabo mchalo ulumi wali kumutu zaalamu ne mutu lekawo ne bantumwe mokama abalaba tera jabba sasula munange nabaliteddeke mpozi yono omwana mrenzi gwe basowe Saudi Arabia munange amazima gamaze ne gazuka mbu ono mrenzi abadde akola revenge ono mune omwana mrenzi gwe yatomedde yamutomedde akigenderedde ono omwana mrenzi gwe yatomedde tata we yatta muganda wono mrenzi kati nayo mrenzi abadde akola revenge ne munange revenge ya koze iyo ate naye yatwalide mu bushi yatwalide mu bulamu kale munnage tuigo kwatagananga mu family ebintu bya family ne kati bibyo byakatwala abantu basatu banage umaziga mere kaso kama terekera ne kano ka video munnage ate ranga nabo bongera okuba kasiza da nenga munnage muso ni wepalanira ko simu moje anze ndufunya mu full swing ngambi sija kwa bakaga sina bandu bawa okimaindi nono omulenze ya sono omwana ono mvubuke ya sono omwana mubadde mukimaindi yabadde akwa revenge inti nno oyo gwe basse kana akaana ke basse eyasse brother woyo omwana yatadda muganda woone eyasse oba olwe luganda olutuufu bwolutegedde kwegama mu bufunze ono omuvubuka yabadde akola revenge wayise emyaka ena oba kategerekese oboli ya muta accident aloba ya muta atya fete tumanyi na yembo abadde awolera akoze revenge wa wanu wanino nga bamu interviewinga nga wo amazo muta banange bamikwano banne respect kubana mwe abagama tikatuje tu munango wedda abantu babuzabuziddwa nga bagama ne dala ino family kyeta ina kusonyiwa dada okutumira omwana nga tamugenderedde nina yin mazima naye ne bamuta munange yamutomedde mbu amugenderedde kuba bino ebintu bya family eno family eno family ey'omwana gwe batomedde yasooka ate okutta mu family yono muleza ate gwe bakoze ki gwe batadde kalabagate bannange byawunza tebigwa mu nsi munange kyekifaananyi ky'olaba oyo omusajja gwe wali okusabirwa embooko munange na kuzinge engeje batachayagala kola ate nabakazi nafe twabaguddemu tiru kya bawa sente zafe munange bamusanze kuduka nga ali kubaka gati munanga atali era gwa banange wandika nga ina ne family aino omukyala naye mama ye lero bimugendedde bubi nyonyo batese gwe gusoso kubera nga asowola ebintu byawo naye lero tebimutambulidde bulungi na kamu bamukutte ne bamusawula mizibu nyonyo gwe ne yetaze video solo kujam inbox yange ate ne nje kutusa akate yo mugagalwa sabanange teyiwu zako.
ko era munange wacho wagenza ku Facebook ye na agamba munaye bebekulu agamazina kyusa amunze ngazo omuntu ganta myempulita nga koye nange nkwesingira munange toyina bikabya mazina bilala osobola okujja tena nage nenkugabira ko kugange banagirwa asato kubye nyo ateye mukunja atasera ko tadenera vumase munange bana abantu manyi bulungi nyo baliko mbaliko no mukwano ogwaddala naye munange gibyasembera nga King Sheba abawulira era King Sheba we yabawula love mercy yatandika okwogera ebigambo ebinene ennyo ng'abyogerera mukunja nani ne King Sheba bye tutamanya oba bituufu kati munnage amukunja ageze n'amulumba katulabe kyamukoze tweyongere Gala, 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 G